kujja mwebale nnyo okubanga mutugobera mikono gye musinzira mbabuzizaako nnyo mwebale nnyo okubeerayo abalina ebizibuzibu mbalamusizaako mwongere okwesabiragana bintu bijja kuterera temweraligira tumalako omwaka mpolampola bibaamu ebyo Beef Organic ku Gesco Plaza oyabeera sponsor fati ajja kujjanjaba mwena abajja muhulidde muyitire waawo ku level 3 New Tax Park waawo ojja kuba omufuna then ate Sheikh Umar Yali Nansa najja kusomeddwa ku ngabo stage munoonyeko mumbere nesoboka omufune mpozi ku 19 tugenda wakaloka site ekyo mukimanyi pate y'omwaka kakati ku fame kakati Judith Babirye ono amaze emyezi giweddeko nazo 5 nga tali mu mugwanga ono yavaamu oluvannyuma lw'ebintu eby'enjawulo ebyamutukako ekisooka omuli ekigambibwa nti yaweebwa obutwa n'asalawo agende afune ku bujjanjabi obusinga okugwa wano ekyokubiri ndoozi embeera gye yali atusemya frustration oluvannyuma lw'obufumbo okubanga bwali buganye muno bwe yali agenzeemu ne mwami Asebulime Paul MP munne obutaweza dde emyezi ebiri n'obatabukako ndoozi embeera yona yamuwaliriza okuva mu ggwanga asooka agende alabe nga yeetereza omanyi amerika eno people who are in the US they call it land of opportunity omerika nakyenziremu bakituufu bangamba mbuisa land of opportunity bwe babikuganiridde gyogenda nzimbire nekuterera samu yabasobera abatuufu kubanga bangi bo abavudde wano kabeere bayimbi kabeere bazanyi baki olwogira nga ngenze mu amerika gye bawumulire eyo ne badde oluusi nga balinamu akaseete oluusi nga tebalinamu kakati ono gafulumye naku ntono emabega nti yazaala omulenzi baby boy agambibwa okubanga mwana wa Sebulime but no one knows the real father but okusinza ku gali carrot yandibadde mwana wa mwami Sebulime kwaye musajja gutasembe okumanya officially ali amutute era nayogera kao juzi ne ku bulamu we ya posting awo n'agamba nti oyinza obutabeera weyagala kubeera byali bya luzungu n'embizza mu Luganda tyoyinza obutabeera weyagala kubeera naye nga toli we wali nti yali yadde yaddeko ngombi omwero nzo kubanga wali wali bubi nnyo naye nga tunaba kutuuka gyoyagala kubeera naye nga wooli at listiko nga yeekubisa makafaana nti tanaba kukikuba kukituusa wakyagala naye ate wali we yali awabi yavaawo alina waali awalungiko so ono yakuwanya enkyukwe yavanya omusajja okubanga yamukyawa n'addira n'omukyala gwe yali ajja amugyeko omusajja oviira ku bintu tisi byago ono ebintu ebimutabukako naye gempuliddeko agava mu US eyo mbu ate ayagala kusaba visa za America I'm not visa ayagala kusaba butuuze asigalireyo ddala abe nga yetereza mbu olw'okutya okuswala okuli wano kwe yaleka ebintu tebyamugendera bulungi awulira yandiyagala asigaleko mu America agira abeerayo ngeza okusaba butuuze jjukira kati ayinayo n'omwana omwana mu America kikiyinza omuweesa obutuuze so oyo bwatu bwali katulabe waba n'abumuwa obutuuze anaabeerayo oba tebabumuwe bwate bamuwadde twatumusubira next year kubanga kyemmanyi yaleka ekisanja kiramba wano yadduka wano nga MP naye wane mwayagadde mu gavumenti ya Museveni ne bakwa office namba n'ogivaamu n'ogenda si ng'ekyabulako n'omwaka mulamba n'ogenda olukuba sente n'ebintu bizibu kati ensonga ze bannaffe ebebuyikwe district and next to some parliament sometimes Uganda ebintu byayagadde bikutabula MP mulamba yalekawo ekifo kye n'abomba ndoze ne seginya ne kikola koko namale banga taliwo kansala mulamba kata abantu byala baleke dani none mu piwa district morova ne yatuvira nakola chikati ensonga ze buyikani azikola ate uli embozi ngazi nuntagenda kudde nge chabule omwako mulamba bagene mukulunda then bikusobera ochitegera so seven nabantu balunda yet betereze because there is something wrong how can you mean that the government official is okubira ka office no gendo nyagano kusaba kutuzo sigaleyo. Zewa Emmanuel.